wiki ewedde we twagamalira ngaali sinna kiyinje atulaze nga bwe yali afunye ssente obukadde 12 n'omusobyo ng'engasi okuva mu gavumenti ya South Korea oluvannyuma lw'okumenyeka omugongo nga bamugoba okumukwata olw'obutaba na bisaanyizo ebimukkiriza okuba mu nsi eyo. Okimanyi nti akasente kagenda okujja nga nebba mu kiseera ekyo munnayuganda Robert oli ow'e Korea ng'amaze okumuwa olubuto era ng'adda Uganda atuuka e Uganda nga muzito. Alice, tutandikire we twakoma. Nakomawo e Uganda nga ndi lubuto kati nenzaala omwana yali mwana muwala kati mu biseera ebyo omwami wange mu kusooka yasooka n'aweereza ebintu nga naye ng'abitikidde mu konteyina ya muntu mulala kati bwe nali nga nkyaliyo e Korea twasindikako ku konteyina naye netuukira mu sezaala wange ye yagikwasaganya kati twali twafunako ku busente kati konteyina eyo sente zaavaamu netugulako ettaka ng'amagoba nga lyaffe n'oyo mwami wange yali e Korea nga liriremanya gaffe babiri naye ngati waliwo n'ettaka lye yasooka okugula kati bwe twali e Korea twali twazimbako ennyumba nagamba aa kati bwe twatuuka ekiseera okwagala ng'agamba njagala okudda nga mmaze okufuna obuvune kati ne tuweereza nga obusente bwonna bwe twabukola nga tubuweerereza kumukumu oyo mwannyina amalirize ennyumba nsobole okudda nga nina wenaakola ki wenaabeera. Baalugera nti ekuba omunaku tekya teeberezaamu emyaka 9 ku kyeye Korea muzimbi akayumba e Uganda ne bizinensi naye n'odda ate ebintu ne bikyuka. Tugende mu maaso Alice. Tekijja kulabika bulungi bbanga lye tumaze ebweru tuguleyo n'akaki n'akamotoka kati tugulayo akamotoka kali ka ICC naye jjukira ebintu ebyo tubigula ffe tuweereza ssente Uganda tukyaliyo ebweru akamotoka akagula mwannyina akagula mannyage kati nyumba zonna ziri ebintu byonna biri mannyagaani ga mwannyina n'okuzimba ennyumba biki biki mwannyina gwe twaweerezanga ssente kati nga muntu gwaliwo ye nga kuba yava e Uganda ng'amwesiga kati ate nga nze nvudde ewaffe sina muntu gwe ngamba nti wuuno nti nkwatagana naye bulungi kati nga buli we tukola ssente kuba era nze engeri nti nze ssente nze nali nga nzikwata nga tumala okugyako expense biki eri ffe ngaffe nga ssente zisigalawo tuziweereza kati ne tuwugira ennyumba eyo tugizimbe mangu mangu biki biki. Obuzibu abamu ku bakyala bwe balina kwesiga ne bayita we bakoma ngamba okwesiga abasajja ababaganza. Muganzi we Robert ow'e Korea yamubba amagezi n'amutimba bbula buli kye baakola e Uganda n'akissa mu mannya ga mwannyina nga kumpi Alice ku butaka talinaako kantu konna kakalu kibi nnyo kati odde Uganda. Kati yakubira muganda w'omuto nange ne nkubira mu brother wange omulenzi ne tubalimba nti waliwo mukwano gwaffe ave Korea musuubuzi naye ayagala kujja Uganda kola ki kulambula kati n'agamba oyo mutowe bamuyita Mbaziira ojja genda ku kisaawe ogende ne Peter yali ku saidi yange mumukole ki mumunone kuba Peter ye amumanyi yajja omulaba amutegeere ekifaananyi ngenda kisindikira Peter kati Peter naye nga ngambanga buli kaseera nga mbuuza ekifaananyi nga tokinsindika konze ngenda kikusindikira kuba nali nze nga nkimanyi nti Peter bwamulaba naye aba asobola okuntegeera kati ntuuka ku kisaawe nabasangawo nga banninze ne mulaba naye n'andaba n'agamba kati okutulimba nti muntu mulala yajja ng'ate gwajja ne ngamba abadde tetwagala kola ki bagamba
Ah. Ne tujja ne bandeeta mamange by ebiseera ebyo by that time yali abeera busaabala awo ekibiri. Ngende wa mama wange. Embeera ne mama wange. Paka we nasumulukuka. Baba nongosa bulongoosa olw'okubanga nti nalina gundi nti omugongo guno. Kwanagenda nga erubaga ne bantwala mu ba specialist. Dokita nangumyanga nangamba ojja kuzaala tujja kulongoosa biki biki. Era bwe nfunamu complications nga ngenda nampa eddagala n'akola ki. Mukama nanyamba ne nsumulukuka bulungi. Lwakuba omwana mu kusooka yayisibwa mu mbeera embi ne bamuteeka mu nasale. Kale ntumala weeks nga bbiri mu ddwaliro. Mala ne nvaayo. Kati naye nga twali tukoze n'edduuka. Kati edduuka eryo twali tulitadde mukono. Ebikwata ku dduuka ly'emukono ekituufu kiri nti biwanvu. Alice yakomawo musanyufu ddala nga bye yasanga e Uganda bye bino. Bye bagereesa nti abantu bala mu ndagala nnamu tezeekwekekamu byali bitya. Tebyandibanga bye byamuwaliriza okugenda ew'omusawo omufere John Kawololo e Kayunga. Mukazi wattu n'ava mu fulampeni n'adda muliro. Awo tunatandikira bya Robert Mutebi ne Yasin Chikoyo, Salt TV omunnyo.